Abooluganda mwenna gye muli Mukama yeebazibwe. I really miss your physical presence, but in the spirit we are together. Mukama abadde andaga nga tuli mu lusuku nga lulimu amatooke mangi. I glorified God for that. Kubanga Mukama abatulaga buwanguzi gye tugenda. In the spirit world, when you dream, when you're in a banana plantation with a lot of banana, Mukama bakugamba kimu nti gye mugenda abategekeddeyo obuwanguzi. And actually it comes when we are coming to our special Covenant Friday. Nenebaza Mukama for that dream. Nensabira buli mwana alina olunaku luno ku mutima. Nensabira buli mwana ayetegese okuwaayo. Nensabira buli mwana ayetegese okuwaayo ensigo ye. Nensabira buli mwana Mukama Katonda gwagenda okukozesa mightily to fulfill his or her duty. Ebintu bitera kubeera bibiri Katonda byatuweeramu omukisa. We fulfill our duty and God fulfills his promise. So in between, the driver is faith. So ebintu bibiri. God does not work for us without. God works for us because we have done our duty. When you do your duty, God fulfills his promise because our God is a covenant keeping God. When you do your part, he too does his part. So buli omu alina part. There is a part to play. Ne this morning omwoyo yanuŋŋamizza n'aŋŋamba Julius, ebintu bino byonna ebiriwo byaliwo weebiri bijja kubeerawo. So we are here, we are going through what we are going through because of the verse in Romans 8:28. Olunyiri lugambe bwe luti, and we know that in all things God works for the good of all those who love him and have been called according to his purpose. Abaluganda mwenna gye muli, buli ekintu kyonna ky'olaba kiriwo lwa kigendererwa. I want to talk about a divine purpose. Abaluganda waliwo omuntu saawa zino alwadde, talwadde nti Katonda amukyayi, alwadde because kyali kiteekeddwa okubaawo. Olunyiri lwa 30 lwagadde nnyo olugambe bwe luti, and those he predestined he also called, and those he called he also justified, and also those justified he glorified. Abaluganda buli kintu kyonna ky'olaba Katonda yakitegeka, yali amanyi nti kijja kubaawo era akadde kakyo bwe katuuka kibeerawo. So saagala abantu beeraliikirire nnyo because of what they are seeing, because of what they are going to see. Everything was predetermined. It is the philosophy of predetermination. Nti Mukama Katonda atuteeka mu kisa ekyo according to his divine purpose. Obudde obusinga buli muntu bwazuula lwaki Katonda yamutonda, lwaki ali ku nsi, kiki kyateekeddwa okukola, kiki kyateekeddwa okubeera, ateekeddwa atya okutambula. Abooluganda oba ogenze beyond the physical. Kati manya buli mbeera ekujjira tekutiisa, buli mbeera ejja mu maaso go tekukanga, kubanga omaze okwezuula. It's about self-identity, kwezuula. Of recent nabaweereza ka message akalimu my identity, bankebedde ne basanga my identity is the same DNA with Christ Jesus. So my DNA with God's DNA are matching. Nabaweereza ka message ako of recent. Nebaza Mukama abaana ngabo bakaddangamu bulungi nenzikiriza nti bakategedde bulungi. When your DNA is the same as that of your father, if your father is eternal and your father does not die, then he who believes in God does not die because your DNA has no element of death. Only that when you move away from the DNA, you die. But when you remain stuck onto the DNA of your God the Father, who is eternal, who is spiritual, who dies not,
who fails not, then you cannot get away from him. So obudde obusinga kireetera abantu okutawaana is moving away from the identity and the DNA of the God we serve. So Mukama Katonda ebintu bino byonna biteeseewo for a divine purpose. Yeebale Mukama obudde abukeesezza bulungi, yeebale abukeesezza munna muli balamu, abukeesezza nga mutegeera bulungi, muzuukuse bulungi. Abakosefu tubasabira mu linnya erya Yesu, abafiiriddwa tubasabira mu linnya erya Yesu. Naye Mukama Katonda akuleseewo for a divine purpose. Waliwo alwadde for a divine purpose, waliwo atafunye kyakulya for a divine purpose, waliwo alina ebbanja eddene for a divine purpose, waliwo atannaba kufumbirwa is for a divine purpose, waliwo atannaba kuzaala is for a divine purpose, waliwo atannaba kola is for a divine purpose, waliwo afunye omulimu omulungi for a divine purpose. Mbadde ndaba abaana nga bateekayo obujulizi bwabwe nga beebaza Mukama ne bagamba no, Mukama yeebala okutuwa musumba, tulina Katonda atalemererwa, na kino nkifunye, it is for a divine purpose. Tosobola kwesiga Katonda n'akuleka kyekimu, actually n'akuleka kyekimu. Ojja kwesanga Katonda waffe tayagala owulire buwulizi, ayagala obeere mukozi. That's why today we have a special Covenant Friday. A special Covenant Friday. Abooluganda teteekeddwa kulemesa muntu okutuukiriza ekigendererwa kye mu Katonda. Oba wali osobola okubeera ku Covenant Friday service eyo, kana which is a special Covenant Friday service, nga tukyakuŋŋaana ku kizimbe. Abooluganda kuŋŋaanira mu kigambo, ate omala okukuŋŋaanira mu kigambo otwaleyo ekiweebwayo kyo. Yesu yasanga omusajja omuzibe yakwata amalusu n'ettaka n'amusiiga amaaso, n'amugamba kati kiwedde, genda wenyike mu kiziba kya Siloamu ojja kuvaamu olaba. Then olunaamaliriza ogenda oweeyo ekiweebwayo kyo ekyokwebaza. Now this is the day, abooluganda, buli omu akimanyi bulungi nti tukyasasula ekizimbe kyaffe kya New Jerusalem City. What can separate us from the payment of the New Jerusalem City building? What can separate us? Nsomye ebyawandiikibwa bino n'engenda wansi n'ensoma ennyiriri ziizino olunyiriri lwa 35, Romans 8:35. Lugambye luti, who shall separate us from the love of Christ? Shall it be trouble? Shall it be hardship? Shall it be persecution? Shall it be famine, nakedness, danger, or sword? Nothing. Actually, lugenze maaso olunyiriri lwa 38 lugamba, for you am convinced that neither death, nor life, nor angels, nor demons, nor present, nor future, nor any powers, nor any powers in all creation that will be able to separate us from the love of God that is seen in Christ Jesus our Lord. Abooluganda, we are living in a situation of a challenge. This is a challenge whereby I'm not calling it a problem. COVID is not a problem. COVID is a challenge. And by the way, in the real revelation, COVID is a fact. COVID-19 is a fact. But God is only real. God is real. COVID is a fact, is a phenomenon. Weri etawanya abafudde Mukama w'ekiwumulo eky'emirembe, naye akadde kajja kutuuka, ejja kuggwaawo. It's only God's word that is eternal. It's only God's word that is eternal. Kino kiriwo lwa kaseera. That's why I'm calling it a fact. It is time limit. It has a timeline. It has a baseline. But the God I'm talking about, the unfailing God, is unlimited. Is not time bound. Is above everything. All powers are His. So this COVID poses itself as power, but it has a limitation. That's why basobola okugamba leka tukugeme akawuka kaleme kukwata, leka tukugeme akawuka kaleme kubonyabonya. It means the virus is controllable, is manageable. So it is a fact. So our God only is truth and reality. Yaliwo, wali,
ajja kubeerawo. He is the Alpha and the Omega. So such a power, now I can imagine, if people can easily say that COVID-19 is real, then how much more can say that the unfailing God is more than real? Sincerely speaking, the fear, the trembling many people put onto diseases, if that was the fear, the trembling people were putting on the word of God, about Uganda temwali bademu muntu abonaabona, temwali bademu muntu atya, temwali bademu muntu yalalikirira, because Katonda kyatwagaliza kibeera kimu, is tapping the necessary grace, is tapping the available grace, is tapping the special grace, and it is tapped through fearing the word of God, through trembling before the word of God. About Uganda, the moment you tremble before the word of God, it means you obey the word of God. You can imagine singa buli omu yatambulanga ne Bayibuli ye mu nsawo ye mu kifo ky'okuteekamu ebijirita, ebirabirwamu, engoye endala, engatto, n'ateekamu endala. Kubanga kati buli bw'oba otambula buli muntu osanga alina masiki. Lwaki? Atya kawuka. Naye omuntu omugamba nide tambula ne Bayibuli. A Bible is life. That's why Jeremiah 15:16 says, ekigambo kyo bwe kyajja nakirya ne kinfuukira obulamu ne kibeera mu nze. So if people knew, if actually all people knew that the word of God is life, the word of God is eternal, then everybody would love to have that life. Nobody will sing, since people have lived with it, it has become history. Oliasoma Bible ingasoma history, oliasoma Bible ingasoma ekintu ekya bulijjo. But in that sense, the word of God is life. So if people can only tremble before the word of God, poverty stops. Demons can never enter you because demons are lower beings. Our God says in Genesis 6:3, he cannot contend with the lower beings. Demons come out of fallen angels. Emisamba bwe gyagwa, malayika ezo bwe zaagwa nga zijemedde Katonda, nga zigenze ne Lucifer, zajja ku nsi ne zeebaka n'abakazi, ne zeebaka n'abasajja, ne zizaala lower beings gye tuyita emizimu, demons. That means demons can never control you. They can influence you, but they can never control you. It is you to control these demons. So demons are disturbing people. Demons of rumor-mongering, demons of lies, demons of theft, demons of prostitution, homosexuality, demons of homosexuality, lust, whichever case, wickedness, obulogo, obusamize, gitawanya abantu, because they have not known how these demons come into being. About Uganda, today we are working out to fulfill our covenant before God. COVID situation should not, brothers and sisters, stop you from doing God's work. It's my prayer, Mukama Katonda, situation is a lockdown, zituyambe fenna, zikuyambe gwenange, obutekwasa kintu kyonna, obutakola mirimu gya Katonda. Kubanga Mukama Katonda ebintu bino abiteeseeko nkugambye they are for a divine purpose. Mukama abiteekawo okutesitinga abantu. Ate atukoze bulungi n'emikutu egisinga gyonna gye tukozesa ku church migule. Ennamba z'omutume weeziri ku church tedi gyali. In other words, omuntu yatambulanga nga agenda ku church nga awaayo ekiweebwayo kye obweyamu bwe. All doors are widely open. And actually this is a question, nti church yali esigale, kino tekyaliwo, nti kyaliwo, then why did you do that? Nti natya corona. You mean watya corona? Okusinga nze Katonda. Abaluganda mbasaba mu buli mbeera, let God be glorified. Mu buli mbeera, let God be honored. Kituufu COVID is a fact. COVID gyali, abantu batawaana, abantu babonaabona. I have seen them, bangi bakyali, abamu bafudde. Naye abooluganda, nothing should separate you from the love of God. Nothing. I'm saying nothing. Bobanga watambulanga ogenda ng'owaayo ensigo yeeyo ey'endagaano yo. Let's move in the special grace today. Buli omu ogende oweeyo ensigo yo
asobola giteeke ku ssimu wansi oteekeyo erinnya lyo. I will all pray for all these people. Abooluganda, today we want to put another batch, another installment, another payment onto our New Jerusalem city. COVID is a sigitunuulira. I know it is a fact, but the God we serve is a reality. Ebintu bino byonna ate mujjukire naluli nga tukyatandika okusasula ekizimbe kino, sente zonna ze nakwata nenteeka ku kizimbe ekyo on behalf of the church nazijja ku account yange, of which now I have been emptying my account time and again because of the extra payments on the building. So nsaba Mukama Katonda tuleme kubaawo engeri yonna etulemesa, tuleme kubaawo engeri yonna etuyingirira. Actually sitaani aleme tuyingirira through the virus. Emikono miramu, amaaso malamu, amagulu malamu, ate Mukama atugabiridde. Kyekituufu Mukama atugabiridde okujja ku sometimes the eyes can be diverted from the God who has given us. Mukama bwe watugabiridde, let's also strive to do his work. Let's do our part. Abooluganda tuweeyo emyezi gino etaano of the special grace. Nalangirira olunaku olwo by the power of the Holy Ghost, emyezi etaano of the special grace. Ogenda kulaba ekintu kye nalangirira abooluganda nga kituukiridde. Simala geeyogeza buli kyenjogera nina wenkijja abooluganda, lwakuba abaana bamu taking time to understand the prophetic statements. This was a prophetic statement. 5 months of special grace. Nobody is sure that after 42 days we are getting back to churches. Nobody is sure. Nobody is sure. Actually, just kalikanyewa kakutandikirawo kulookinga, to postpone. Ojja kwesanga amasomero nga gaddamu mwezi gwa mwenda. Bw'obalamu emyezi egyo ogenda kwesanga they are 5 months. Then ani atukuuma, ani atulabirira, ani atuyamba, ani ddala. Ojja kwesanga amasomero nga gaddamu mwezi gwa mwenda. For the church kankyesiggalize. But what I know, the church in the spirit is active. The physical church has been locked. In the spirit, the church is active. So nsaba Mukama Katonda ebintu bino ebyaliwo manya weebiri ate bijja kubaawo. Naye mu kaseera aka ka COVID nga tutandika okusasula ekizimbe kyaffe, twatandika kisasula mu kaseera ka COVID. Mukama yeebale n'omwaka teguyise akituteese mu 5. Kati atugambe era COVID bateeseko lockdown. Again muteekeddwa okusasula ekizimbe kyaffe. Abooluganda temunsuubira okugenda okwegayirira abantu bannange tuli mu COVID, tuli mu lockdown, tetulina sente. No, Katonda tafudde. Brothers and sisters, we announced a special grace season. Akaseera kano nga Mukama agenda kukozesa nga bw'atakukozesangako, akuwa ebinene nga bw'atabikuwangako, ate akubeererewo. Weetaaga ekisa ekyenjawulo because the grace is available. The grace is available. The word of God is available. The spirit of God is available. And whichever you are seeing is for a divine purpose. Kaana okulwawo okuzaala kyali kigendererwa nti alwewo okuzaala Penina atandika omutawaanya, Katonda yerage mu Kaana nti asobola okuwa omukazi ow'emyaka 8 omwana. It happened. A special grace fell upon her. Daudi okubeera omwana omuto mu nyumba ya Yese najja n'akuba Goliath n'amuwangula. Not because nti abakulu tebaaliyo, abakulu baaliyo, naye Daudi yayambala ekisa ekyamukuumisanga ente za kitaawe. Ekisa ekyo kyennyini kye kyamuyamba okumaliriza omulimu gw'okukuba Goliath ne gumutta. Abooluganda, we are in the season of the grace. This year the spirit actually nebaza omwoyo wa Katonda atukozesa at firm. We announced a year of sufficient grace, a year of possession, a year of overflow. Ebintu bisatu. Bw'oba otunuulira akadde ke tulimu, 2 Corinthians 12:9, akadde ka kisa ekimala. Abooluganda bw'oba toli mu kisa, you can be disappointed ku buli kyolaba. You can be disappointed buli kyolaba. Amaka ga disappointinga, abaana ba disappointinga, abaana bafuuse so wild. Ogenda kulira abaana nga bafuna embuto. Lodge bazigudde, ebifo bibigudde ebyokucakaliramu, ebifo abantu babigendamu, naye amakanisa abantu tebagendamu. Abantu bali tubakwatira ku churches, naye kati abantu bali so wild. Abantu bagenda okutandika okweyagalira ne mu nsiko, bagenda okweyagalira mu bintu ebyenjawulo. Era
era ogenda kwesanga abaana boononese naye nga Mukama abadde atukoze bulungi nga amasinzizo magule. Wakiri omwana bw'aba tagenze ku ssomero agende ku church, kati church ezinzigale, amasomero magale naye ensiko sinzigale, ebifo by'okusanyukirwamu ebimu abantu babigendamu kyere, emyenge ne baginywa, ebifo lodging nga ki hotels abantu babigendamu kyere. Ogenda kulaba era nga abantu bavudde mu lockdown, abaana nga balina mbuto, abaana nga baononese, abaana nga bayize emize emibi, because ebifo ebireeta emize emibi bigguddwa naye bya Katonda biggaddwa. Ate oluusi n'omuzadde omwana tamulaze ekituufu. Abooluganda wuyine total dilemma, era that's why if it is not sufficient grace, amazima amatuufu oli bw'abeera omuzadde obuvunaanyizibwa akaba n'amaziga. Fe abalaba deeper in the spirit ogenda kulaba nga amazima amatuufu bino byetaaga a special grace, byetaaga kisa ekimala okuba nti Mukama Katonda alina waatujja, waatuteese era gy'atutwala. Naye ebintu bino byonna byaliwo. Pawulo bwe yasaba Mukama Katonda amuggirewo abalabe mu 2 Corinthians chapter 12, Mukama yamugamba Pawulo, obuulidde enjiri, abakuwakanya bangi, abawakanya enjiri yo bangi, sigenda kubakuggirawo. Owulira? N'amugamba, these are thorns in your flesh. Naye amaggwa gano genkulekeddewo nga kulekeddewo kubanga nkuteese mu kisa ekimala. Ekisa tukimala, ekisa kimala. Amaggwa leka gakubeeremu. Abooluganda, life must have a challenge. If your life does not have a challenge, that life is not worth being lived. Omulambo gwokka ogwo ogufudde ogutakyassa gwe gwokka ogutalina challenge. Naye omuntu omulamu, omuntu alina ebiruubirirwa, omuntu alina vision, ateekeddwa okubeera ne persecution, ateekeddwa okubeera n'ekimusumbuwa, ateekeddwa okubeera ne challenge, because a challenge is not a problem. A challenge, it means okubeera ne challenge kitegeeza kye kintu ky'obeera nakyo ng'omanyi with time ogenda kivaamu. These are challenges. These are not problems, they are challenges. So Paulo bamugamba, eriggwa leka likubeeremu. A thorn in your flesh should stay because my grace is sufficient. Naye Paulo teyakoma ku ekyo, yagenda mu maaso ng'abuulira enjiri. Kati statements zino, scriptures zino zisiwazisa nnyo abaana bamu abalokole nga balobera ekisa kimala, ekisa kitumala, tuli mu kisa, ekisa kitumala. Ekisa kikumala ng'okola kye kigamba. I repeat that statement time and again. The grace becomes sufficient in your life when you begin acting upon the word, when you begin giving your seed, when you begin reading the word, when you worship, when you help others. Ate bw'oba oyamba, yamba oyo atagenda kusasula, yamba n'ate nawe gwe bayambye weebaze. Abantu abo bayambibwa naye tebamanyi kwebaza. Abooluganda, Katonda bw'atuwa tumwebazenga, Katonda bw'atuwa omukka tumwebazenga. Of recent mbadde Mulago nga nina abaana bengenza okusabira. Nevo nengende nakasero nengenda nevo visit Ogwa Worlds, Nsambya ne Case Hospitals. Nsanza abantu abali ku oxygen amazima nga baagala omukka gundi gwe gwossa nga bayitirivu, and they are paying 20 million, 30 million, 50 million, brothers and sisters. Naye gwe oliawo otudde ku mudaala gwo, oliawo oli mu nnyumba yo, oliawo otambula oli mu ofiisi yo, ogwo omukka gwossa, you have not paid any cost. It's a free gift. Katonda oyo oli mwebaza otya? Katonda oyo oli mwebaza otya? He has done much for us, we cannot tell it all. Nalekeremo, what shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Katonda oyo n'omuddiza kikwekyo. Nze amazima amatuufu buli wentambula nengenda bifo bino neeyongera okwagala Katonda, ate ne mugulumiza ddatirire Mukama, oli w'amaanyi, oli wa buyinza. Kyangu kuwa obukadde 8 naye n'ofuna ogulwadde okugenda okubulya buli lunaku ng'osasula obukadde 3. Ne waliwo omwana atazirina alinayo emitwalo 5 gyakuwa Mukama mu ndagaano ye, naye abooluganda asanga assa bulungi, alya bulungi,
ne bwe yebaka ebirooto abifuna ebirungi. Amazima amatuufu otwalanga yakadde ne weebaza Mukama. I'm telling you, these are just challenges and they are temporal. They are temporal. Bigenda kugwawo naye mu byonna Katonda abiteesewo lwa kigendererwa. Whichever you are seeing happening is for a divine purpose. Abooluganda, kitwala Katonda okutegeera kyenjogera, naye bw'obeera mu mwoyo byenjogera bitegeerekeka mangu nnyo. Atakisobola kutegeera byenjogera y'oyo ali mu mubiri, because ow'omubiri no. I'm not speaking from the body point of view, I'm talking from the spirit point of view, because the word of God is spirit. We move it from the spirit to the body, but whoever begins it from the body to the spirit awekigenda mutawanya. But God has predestined everything to happen. Era buli kyolabanga ekiriwo. For instance, abaana bakoze endagaano zaabwe mu weeks 3. Now 2 weeks are done. Okubanga owakakadde akaleeta, owataano agaleeta, ow'ekkumi alireeta, owabukadde 3 abuleeta, owabukadde 10 abuleeta, amangu ago muddeyo mu lockdown. Olaba, let me tell you, brothers and sisters, the moment you set a dream, the moment you set a vision, the devil raises. Ate nno ssebo sitaani amanyi n'okusaba Katonda olukusa, ajja kwekiike mu kkubo alabe oba omwagala. Sitaani amanyi n'okusaba Katonda n'amugamba, ssebo sooka ompeeyo olukwe. Omwana ono agambye akwagala nnyo, njagala ndabe oba kituufu omwana ono akwagala. Kati omaze okukola endagaano yo, olaba ekiddako kiri kimu, lockdown. Awo n'otandika okukungiriza lockdown. Neŋŋamba owange, lockdown ekuggyeko emikono, lockdown ekuggyeko ki? Abooluganda, bw'osoma Yobu essuula esooka olunyiri lwa 6 lugamba bwe luti, one day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them. And the Lord said to Satan, where have you come from? Satan answered the Lord, from roaming through the earth and going to and from it. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. You see, awo Sitaani byatandikira okusaba olukwe olugenda okukema Yobu. Ebyatuukira byonna ku Yobu, soma ennyiriri ezo gyazitegeera ne wansi weeyongereyo. Ojja kulaba Sitaani naye asabayo olukwe, kubanga amanyi waliwo omwana eyeeyamye emitwalo 3 akakadde plus, naye nga bukyabeerawo yali takifulumyanga mu kamwa ke. Jjukira waliwo emyoyo egigamba ono tateekeddwa kutuddukako. Kati olukyogera giri emyoyo nga gisituka. Bwe gisituka gisaba Katonda olukusa, tulabe ddala omwana ono abadde siriasi, atwagalira ddala tuddeyo mu lockdown. Katonda mu lockdown atandika kati atolaba tuziza mu lockdown, bino tebikyasoboka, atolaba lockdown. Ne lockdown gye bakuzizaako okola, otambula, olya, tolwadde, tojjanjaba, omulimu gutambula, buli kimu okifuna. Kati lockdown ekwataganira waawo. Naye kyekiri nti the devil asked for permission. Abooluganda, our God is a controller of all spirits, either good or bad. Our God is the ultimate controller of spirits. Ekyo nkiwulira ate nkyogera with power and authority. God is the controller of the dead and the living. Amaanyi gonna gage. So Sitaani tasobola kukola kintu nga Katonda nga tamuwadde lukusa, tasobola, because all the power belongs to God. When you read Matthew 28:18, it says all power and authority are mine. Amaanyi gonna ga bwa Katonda. Naye lwaki emyoyo gino gijja? When you have a vision, when you have a dream, bw'otandika okutunuulira gy'ogenda mu buwanguzi bwo, abooluganda, mu maaso Sitaani ng'asituka.
ate kankubulire akamuli ka rose kakulira mu maggwa. Through those challenges, through those persecutions, through those hardships and tribulations, omuntu mwawangulira. Abooluganda tebakolimbanga nti obuwanguzi bubeera ku mukeeka. Never. Abaana bangi bagenda kutandika okuzunga mu makanisa, bawulira eri kanisa erimu abantu 5-10, agamba owanga kati ate omwe waffe batuggalawo, ate ne musumba ku church talabika, leka ngendeko ku church eri nange ngira nga nsaba. Ojja kugwa. Embuzi tewasa kapa, ojja kubula. I'm telling you, anointing is not mixed. God anoints everybody, n'amutwala mu kifo, n'amutwala eri omusumba, n'amutwala mu kaseera okumuwa obuwanguzi. Abasinga mwatandise dde okuzunga, munoonya amasinzizo agatali maggale oba amasinzizo ge batatunuulira nnyo, ne mugenda ne musaba. Abooluganda nkubbirako, genda mu nnyumba yo, teekamu akafooko, teekamu ekyoto kyo. Do it as I'm doing it at home. I have a big prayer altar at my place, at my residence, a very big room as a prayer altar. Genda mu nyumba yo, kwata Bible yo, tuula mu ntebe yo, fukamira ku mukeeka gwo, fukamira ku wonna wofukamidde mu nyumba yo, teekawo ekyoto. Mu kifo ky'okuzungazunga mu masinzizo, ojja kunaawula emyoyo gy'otoosobole, ogenda okuva mu lockdown ng'oli worse than before. I'm telling you the truth. Abamu munonooza bingi bye mutasobole, ate nja babuulira gwe kyakutawaanya wazungira wano, gwe kyakutawaanya wayingirira kino, nja kikubuulira. Naye nga amazima amatuufu Mukama akuwadde omukisa ku kyaki ebyokulwanisa gyebiri, anointing oil gyali, omusa byonna, all the spiritual weapons you need gyebiri ku kyaki. Ne bwe tobirina, always God ask Teddy will also be communicating to the one responsible for them, automatically to sanctify, qualify them and set them apart. Ojja kuba okifuna, funa eddakiika emu ogenda ofuna ekyokulwanisa, odde waka, feel spiritually contented with your spiritual items, with ate kisookera ddala with the word of God. Obudde obusinga ekisuula abaana abasinga is having the word of God empty. The word of God must be followed. The word of God must be followed with something that helps you to remember that you are a Christian. You are a Christian. Tosobola kusanga muntu nga ayambadde musalaba n'ogamba oyo musamize. Abaana abasinga basiriwalira awo ne babeera mu byoto byabwe ne bagamba naye bw'abeera musoma mutuufu ate lwaki ayambala omusalaba. Nedda, musomenga ebyawandiikibwa. You people kijja bayamba nnyo. Ekyamateeka 6 tandikira ku lunyiriri lwa 6 kale ne butandikira ku lunyiriri lwa 5 naye njagadde nnyo olunyiriri lwa 8 lugamba bwe luti. Tie these symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on your door frames of your houses and on your gates. When the Lord your God brings you into the land he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you a land with large flourishing cities you did not build, also you will tell your children that this is what God did for us. Ebintu bino mubyambale mubyesibe ate ebeerenga lasting ordinance in your lives. Abooluganda, teri kintu kyetukola tufeemu which is not biblically grounded. Kiri kimu that the old covenant and the old covenant, which is the Old Testament, and the new covenant, which is the New Testament, byonna tufeemu tubitwala as a pure word of God. Tetujjako kigambo, tetwongerako kigambo. Naye our duty is to manifest the power within the word through actions. Our faith at Fame is action based. Is action based because it is action that brings Christ on scene. Brothers and sisters, jukira nti Yesu yaliwo. Actually Jesus is I am. Yaliwo ensinga tennabaawo. So Katonda bwe yalaba ensinga ng'emutawaanya nnyo, he had to manifest his spirit through his son, and the spirit manifested in form of a man, Jesus. Then after the manifestation, Jesus went back into the spirit and is seated at the right hand of God the Father.
Then he leaves us with an advocate, a counselor, a teacher, who is the Holy Spirit. Kati omwoyo yatulungamya abooluganda. Naye atulungamya tumanifestinga ebiva mu mwoyo tubiteeke mu buliwo. Kino kitwala Katonda okutegeera abooluganda. Kyekyawula abasumba ab'enjawulo ne kivumisa abasumba ab'enjawulo abamu ne bayomba ne boogera ebitaliiyo because of that dimension. That is the dimension. Okujjayo ekiri mu mwoyo n'okiteeka mu buliwo kitwala Katonda. Naye nsaba Mukama Katonda olunaku olwaleero, being a special covenant Friday, abooluganda buli omu akola obweyamo bwe, buli omu akole Katonda kyamwagaza. Ate ekigambo kino kikuyambe gwe manya oli kuteesa kwa Katonda. You are a discussion of God. Ayogera mu Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26 agamba atya, then God said, let us make man in our image and in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air and the livestock and all the earth and all the creatures and all things that move around. Then God created man in his own image and likeness. He created him, both male and female. He created them. 28 negamba, God blessed them. Nabagamba, go be fruitful, increase in number, fill the earth, subdue it. Abooluganda gemanyi Mukama ge yakuwa from the beginning. Corona aleme kufuga, embere aleme kufuga, because you have been given power of dominion. You have been given power to rule. Never wafunye challenge it. I'm telling you, omuntu yekali na vision, omuntu yekali na dream, yeyeka afuna persecution, yeyeka afuna challenge. Satan, the devil, Lucifer, can never attack anybody who is dreamless, who is visionless. Abooluganda, whichever persecution and situation you are going through, ngerina hardships, it is because omanyi gy'oyagala okugenda. Sitaani buli wala bantu bw'oyagala okugenda ayagala y'abakukulembera. Kyova olaba akuterawo embeera esobola okukukyusa ovunamire ye, ate asobola okukutwala Katonda gye yakutondera. Sitaani can never put anything before you. Katonda kyatatonda. Everything about you kyatondebwa Katonda. Kyova olaba Sitaani yakimanyi bulungi nti ebintu bino omuntu ono byalina byonna bya Katonda. So yagezaako okudaivatinga akulage nti ye yabitondawo. Never. Kyova olaba abaana basinga bagwira awo ne badda mu masabo ne badda mu bitaliiyo naye nga amazima matuufu bali kuteesa kwa Katonda. So that's why I'm praying today. Mukama akuyambe so that you have a happy covenant Friday. Obeeko kyoteeka mu nyumba ya Mukama. Ate kisingira ddala obukulu olwaleero tubeeko a big installment we are paying for our New Jerusalem city. I know people have too many commitments. Bangi bubadde mwakasula school fees z'abaana nga bwe mbadde nkoze. Abamu babadde bakaddayo twagenda okuwulira nga bakomyewo. We have already paid monies. Ne byonna Romans 8:28, they are for a divine purpose. Olwasatu luli clear. They are predetermined. They are predestined. Tituteekeddwa bbe tutunuulire Katonda mwebiva. Nsaba Mukama Katonda akumpeera olunaku olulungi ng'otwalayo ensigo yo ng'owaayo ekiweebwayo kyo. Abooluganda tulimanga kuweebwa kiweebwayo kyo. These are contact points of your prosperity. They are contact points of your well-being. Teri muntu asobola okwapreciatinga freedom nga tayise mu bondage. Teriyo. Abooluganda, waayo ensigo yo, waayo ekimu eky'ekkumi, waayo okwebazaako, and give out that which is painful. Ayogera mu Mubuulizi 5:4. Buli bw'okola endagaano yo gituukirizenga, kubanga 26 Zabbuli olunyi lwakola n'olwokutaano agamba buli lw'owaayo ensigo yo, abooluganda, okomawo ng'okungudde kyamuyiika, okomawo ng'olina bingi ng'okungudde. So buli asiga yakungula. That's why Bayibuli eyogera mu 6 olunyi lwa 7, abooluganda temulimbibwanga, Katonda tasekererwa. Omuntu kyasiga kyakungula. Abantu biseera bagenda kusiga kweraliikirira, basiga nnaku,
basiga butawaayo, basiga kwekkiriranya, era kyogenda okukungula. Abooluganda ekinnya kya kasoli tokiteekamu kasoli n'osangamu bijanjaalo. Never. Tosimba kitooke n'osangawo omuti gwa kalitunsi. Never. Kyosiga kyokungula. Mu kaseera kano leka tukaveemu Mukama ng'atuwadde omukisa, nga tewali awunyiza muliro, nga tewali awunyiza mukka, nga teri akoseddwa. Mweyongera okwekuuma, mutambule nga mwegendereza ng'obwana bw'omusota, mutambule nga mulina Katonda wammwe ebyokulwanisa byammwe mubirina. Abooluganda mubuulirire abaana bammwe mu maka, mubuulirire abakyala abaana, mubuulirire ab'emikwano. Let your God be seen by the outsiders. Ekyo nkiwulira. Let the defailing God be seen buli wonna wooli. Abooluganda tobaako kutawaanyizibwa bintu byanjawulo, because bw'osoma Abatesalonike ebbaluwa esooka essuula ya 3 olunyiriri lwa 12 lugamba lutya: eleka obulamu bwo bwa bulijjo buleete abantu eri Mukama Katonda abeebweru. Ekyo nkyagadde nnyo. The outsiders, with the respect of the outsiders. Leko yatalina Katonda n'oyo abadde alina Katonda ow'ekibogwe alabe nga Katonda wa mazima gwateekeddwa okusenga. N'alyoka ne kusenga gwe omulokozi Katonda. Abooluganda leka asenge Katonda wo, kubanga amaze okulaba Katonda wo akuwadde obuvumu, akuwadde encouragement, akuwadde empisa. Katonda atuwa mwoyo wa mpisa, maanyi na kwagala. Tatuwa mwoyo wa kutya. Bw'osoma Timoseewo ekyokubiri, tatuwa mwoyo wa kutya. Abooluganda musabira Mukama Katonda akumpeera omwoyo ogwo as you are taking your partnership seed, your special seed. Ate emyezi 5, don't miss out. Don't miss out. This is a special month of grace. Oyinza okubanga musumba otomulaba naye buli ali ku mukutu enjiri enagiwulira. Abamu batandise okunteega ku makubo, banninda ku makubo, naye nga amazima amatuufu mbadde nsiiba nabo. Omanya obudde obusinga ekintu obeera nakyo naye nga tukitegeera. Mbalaba ku makubo, musoma mbadde nkulindidde wano ate kino, mbadde nkulindidde wano ate kino. Simanyi n'amakubo gange baba bagategeera batya, naye nkimanyi bulungi tulina omwoyo omu, tunywa mu mwoyo omu, naye si kyekituufu ekyo. Please kwata Bayibuli yo, kola bukozi kyenkugamba. Bw'oba tokola kyenkugamba, why should you wait for me? Because Katonda kyampadde okukuwa nkikubuulidde, tokikoze ate oniiza kukuba. For what? For what? Era genda kyengenda okugamba ku kkubo togenda kukikola, because you are not a doer. God loves a cheerful giver. God loves he who does the work. God loves those who are faithful to him. Abooluganda akusabira mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Leka akaseera ka lockdown kaleme kutataganya ku kizimbe kyaffe, kaleme kutataganya mu buli mbeera, so that we can keep paying heavy installments ku kizimbe kyaffe paka nga tukimazeeyo. Guno omwezi tukikole, ogujja tukikole, guli tukikole, guli tukikole. Omwaka guno genda okuggwako abooluganda sinakindi ekizimbe nga kituli mu 5. Vaayo gwe ng'omuntu omu, funayo sente ez'omuggundu obukadde 5, obukadde 10, obukadde 2, obukadde 3. Weeweeyo ogambe Mukama, endagaano yange ya bukadde 3 ngenda gituukiriza. Mukama Katonda akuwa ng'omaze okuteekako vision, ng'omaze okuteekako dream. Mukama Katonda akugabirira. Golokoka yaka, golokoka, kubanga ekitiibwa kikuviiriddeyo, ekisa kikuviiriddeyo. Kiwulire nti obuweereza bukakata ku ggwe okubumalayo. Mukama muzimbire ennyumba, nkimanyi bulungi ajja kukuzimbira ennyumba. Katonda ono omwesigwa takubirayo. He fulfills his promises. Oba yatusuubiza okutuzimbira, okutusanyusa, okutugaggawaza, okutuwa obulamu obutaggwaawo, ajja kikola. When we are in covenant with him. That's why today we have a special covenant service. It is only for those who are special that are going to know that God is special. Abamutwala as a general mercy, again you will be in a general mercy. Ajja kutunuulira bizibu, ajja kutunuulira bimutawaanya, but always let God be first. Bw'osoma Mateyo 6:3, Katonda ajja kufuula first. Mbasabira omukisa ogujjudde ekisa, mbasabira Katonda oyo atalemererwa abakuume, ow'amaanyi ge gababeereko,
abali ebweru kyekimu, abali emitala w'amayanja mu nsi ez'enjawulo mwonna kyekimu, abali mu mayumba gammwe mu mirimu gyammwe ku makubo nga mukola, mbasabira omukisa gwe gumu. Mukama Katonda ono atukume wamu aggyeyo his divine purpose mu bulamu obwo, ate buli omu yeezuule akole ekyo. Bwe yali asindika abaana ba Isirayiri, Exodus chapter 4, yabagamba Faraawo abaana bange bate bagende bansinze. Kye yayogera, let them go to worship and honor me. Tiyagamba bagende bagaggawale, bagende no. Let them go and honor me and worship me. Abooluganda Katonda atutondedde kumusinza, tumusinza n'ebyo byatuwadde, tumusinza nga tweyama, tumusinza nga tumuddiza ku ebyo byatuwadde, tumusinza and worship him and praise him nga tetunaba kumusaba. Then when we worship him, when we praise him, his spirit descends, omwoyo we ajja n'atuukiriza the promises of God. Katonda kyonna kye yatusuubiza abooluganda ajja kituukiriza as long as we remain connected to his spirit. Nkusabira olunaku olulungi, nkusabira wiiki ennungi, nkusabira wiiki ku Sande nga tujaguza ekitangaala. Katonda yennyini kye kitangaala. Kristo Yesu is our light. Kristo Yesu is our light. Kusabira ekitangaala ekyo kitandikirewo olwedde kitandika okukola ate otandika okukiraba. Nsaba Mukama Katonda mu Proverbs 4:7 kutandikira ddala ku lunyiriro olwokutaano lwa mukaaga lwa musanvu lwa munaana, akuwa omwoyo w'amagezi okumanyira okutegeera yeeyongere. Mu maka mubeeremu omwoyo w'amagezi, ku mirimu omwoyo w'amagezi, mu makubo omwoyo w'amagezi, mu nsimbi omwoyo w'amagezi, mu ndowooza omwoyo w'amagezi, ate olemere ku buweereza bwo omanye nti gwateekeddwa okubuzimba. Abaana baagala nnyo obuweereza obukulaakulanye, obuweereza obumaze okufuna buli kimu. Kankubuulire omwobo tolina mukisa gw'ofuna kubanga Katonda ayagala omuzimbire. Buli w'obeera oteekeddwa okwebuuza obuweereza buno mbuteeseeko ttafaali ki? Ettafaali lyenteeseko buweereza lino liri physical, limala, likola? Oteekeddwa okubaako ekintu ky'olaba Katonda kyakukozeseza ku buweereza. That's why budde obusinga ogenda kulaba abantu nga basima enzizi nga abaprotestant balina omuze ogwo, entebe zaabwe baziteekako n'amannya, bw'akola oluggi ateekako erinnya lye, omuwala n'omuzzukulu alijja aliraba. Mukama Katonda leero gwe ttafaali lyo liteeke ku buweereza bwo. Naawe okyenyumirizengamu nti Mukama ettafaali lino edde naliteeka wano. Kati Katonda ye bba wange, Katonda ye mukyala wange, ye mukwano gwange, ye mutabani wange, ye muwala wange. Leka muwe kyonna kyenfunye. Abooluganda togenda kwejjusa. Our God is a covenant keeping God. He fulfills his promises. The grace is available. Let's tap the grace. Olwaleero nkusabira mu linnya erya Yesu. Tedi ajja kubaayo ku church eyo. Nja kuyitayo ku within less than 1 minute, 2 minutes. Mukadde kange sigenda kubuulira, but I will be there. Nkimanyi bulungi. Naye saagala muntu agende ku church alinde musumba. Saagala muntu agende ku church ate ngenda muule. No. Genda okole ekikututteyo kyowaayo oveeyo. Bw'oba tolina kyogenda kolayo nkusaba busabi togendayo. Abamu abasobola, you can use my mobile numbers, MTN and Airtel, amanya gange gejagaleeta. Abooluganda kyesa Mukama Katonda olwaleero tubeeko some big installment to pay for our new Jerusalem city. Mukama atukoze bulungi. Mu COVID yatuwa ekizimbe ekyo, era tuli mu lockdown, era atuwadde ekizimbe ekyo tukisasule. It is about now fulfilling our commitment. Duli twali tusaba Mukama Katonda atuwa amaka, kati amaka agatuwadde naye atugamba mutuukirize endagaano yammwe. Kyekyoka abooluganda mbasabira buli omu afune okubikulirwa kuno Mukama gwampadde alabe nga bwe ndaba. Tutambulire wamu for the glory of God. Leka Katonda ayimusibwe, Katonda w'amawanga ayimusibwe mu buweereza bwaffe. Mwongere obusabira omutume wammwe, basumba bammwe mbasabire, amaka gammwe nammwe mwesabire. Leka Mukama Katonda abawe ebisinga okubeera obulungi. Mbasabira omukisa gw'olunaku, mbasabira omukisa gwa wiiki, mbasabira obugabirizi. Mukama ateeka akasenge gy'akalamu mu bbanga omwo, waleme kubaawo afuna birwadde bino mu linnya erya Yesu. Mukama Katonda abateekeko obukuumi bwe. Mukama Katonda awonye abo abali mu malwaliro, abasisinkanye, abawa omwoyo we omulamu. We need the word of God because it is life. When the word of God enters you, it is life. Mukama Katonda abawa obulamu. Mukama Katonda abasusa abalwadde. Mukama abakole bulungi. Mbaagala nnyo, mbasabira nnyo. My heart is with you. Nkiwulira. Abooluganda, we may be out in the physical, but in the spirit we are so much linked. Nsaba Mukama Katonda buli omu amugatte ku mwoyo omuwanguzi mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala okwayi Katonda n'okussa ekimu okw'omwoyo omutuukirivu bibeerenga naffe ffenna n'eri abooluganda baffe bonna
emirembe egitaggwaawo. Mukama Katonda abanjagalire, Mukama Katonda abampeera omukisa, abampeera okuganja okutaliiko kkomo, abampeera obugabirizi obutaliiko kkomo, abampeera obulamu obutaliiko kkomo, abampeera okumwagala okuliko omuliro. Don't put out the spirit's fire. Enjiri nagibaweereza juzi mu Batesalonike ekisooka essula ya 5. Mukama Katonda abayambe omuliro gwo obutazikira. Bw'okola endagaano esooka okole ey'okubiri, okole ey'okusatu, okole ey'okuna. Because Katonda bwana atandika okugabirira, togenda kujjukira ndagaano ki gye wawanguliramu, togenda kujjukira nsigo ki gye wawanguliramu. Ogenda kulaba ng'ekintu kyakuwadde kiri beyond even what you gave. Abooluganda gwe kyokola beera ng'okola endagaano zo ne Katonda, okola endagaano esooka bw'ogimaliriza okole ey'okubiri, bw'ogimaliza okole endala, okole endala. I'm telling you through that you are bringing God on sin. Oleeta amaanyi ge mu ggwe okukola ekisa kye okisika. Remembering gy'ovudde bye wakolanga gye wali gy'oli ne gy'oyagala okugenda. Kola ndagaano zo. Abooluganda ojja kulaba Mukama Katonda ng'akuviirayo, ng'akuwa omukisa, ng'akusanyusa. Tomuteekako kkomo, tomuteekako limit. Mukama nkoze kino kati ke kaseera naawe nkolera. Please, ekitegeeza kye wakola tewakikola in good faith. Katonda otomuteekako limit. Bw'oba okoze ekisooka n'okimaliriza kola ekiddako, kola ekiddako. Because Katonda bw'amala okuyingira totandika kutunula nekyobuwadde. Okola bukozi because his power is unlimited. It means his giving is unlimited. Agenda kuwa beyond what you have given him. Mukama Katonda akunsanyusize more than before mu linnya erya Yesu. I bless you. I bless everything about you. I bless your attitude, your mind. I bless your giving. Mukama Katonda kukozese tubeeko kye tusasula ekinene ku kizimbe kyaffe olwaleero, because every month we have to give a big installment and make that accountability. Since you have the contract, the document, everything about the church is in our build, is in our hands. Leka tukozese obuvunaanyizibwa obwo obutaswala. Ate manyi Katonda waffe taswaza. Is a covenant keeping God. He will do it through you. Mukama akusanyuse mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Peace be with you.